Hello, what's up? This is Roger Malovos here at Uganda News Updates. Just stay tuned and don't forget to subscribe, a comment and a like. Please don't forget. Thank you. Bye. Ampuliza wetu ogerera Eddie Kenzo afunye jagenda okwekweka kununa kumulindwa. Oluna kumulumanyi bulungi nnyo. Abenganda balulindiridde. Abemikwano balulindiridde, baserebu abenjawulo balulindiridde, bannamawulire balulindiridde, bapoliticians balulindiridde, saako n'abo bennyini bekikwatako balulindiridde. Olunaku Rema Namakula lwagenda okubanga ayanjula muganzi we Dr. Hamza nga 14 November lwe lw'okuna luno era nga olunaku olwo Eddie Kenzo okuwona okuswala okwamangumangu asazeewo era nga yafubye nnyo nnyo nga bw'okiwulira okulaba ng'afunayo akavvulu at least akanaamujja mu ggwanga adduke eyo abeere eyo aleme kubeerawo ng'emikolo gino gikola ki gibeera mu ggwanga wano kubanga akimanyi bulungi ekiyinza okuddirira. Jjukira nti bannamawulire balulindiridde era nga bigenda saasaana buli wamu wonna wonna omukolo ogugenda kuba gw'amaanyi nnyo nnyo nga bw'okiwulira. Bigamba buli omu alulindiridde. Eddie Kenzo ye yasazeewo n'afuba nnyo at least afuneyo ka konsati kamu afuneyo kasho kamu kayimbirako ku lunaku olwo nga luwedde. Naye nga kigambibwa nti Eddie Kenzo agenda kuva wano olunaku lw'enkya olwokusatu. Weyabaye nti olwokusatu lugenda kubeera nga 13 nga ku lwokuna kwe kwanjula kwa Rema Namakula ne Dr. Hamza. Eddie Kenzo agenda sulayo ezo nnaku 2 nnambirira. Whereby nti festival eno gy'agendako egenda kubeerayo nga 15 November. Then alyoka akomewo. Kitegeeza nti buli kimu ekigenda okubeera nga kitekinga place ku kwanjula kwa Rema Namakula ne Dr. Hamza agenda kubanga abiwulirira eyo mu ngambo oba sinakindi omukolo agulabe mu bujjuvu mu bannamawulire nga bagutaddeyo ku mikutu egy'enjawulo nga Facebook, YouTube n'egy'enjawulo n'amatv ag'enjawulo. Oli ku Uganda News Updates, ky'oba olina okunkolera nyiga akagambo subscribe. O subscribing, o commenting, hato likinge. Mwebale nnyo, mwebale ddala. Sigadde nze Roger Malovos.